kuba mwagala nnyo. Andi nyongera okujukiza omukwano gwange ne maama Fina gwa namaddala, si gwa sente, si gwa byabugagga, si gwaki, anjagala ku mutima. Okitegedde? Kati olw'okubanga yakugulira emmotoka, olowooza gw'oleka gw'ayagala, asobola nno nange ogingulira ate ne kigunuguna ne kikuduguda? Amanyira kikyopaana? Lwaki opaanira wa maama Fina? Lwaki opaanira? Olw'okubanga maama Fina njagala kyekimpalanya, gwe sb4 vaawa otandika okunnumba. Olutalo lubaguseewo masekati ga mwana mulenzi Dr. Cephcol kwosa n'omwami sb4 media. Luno lunagwa tetumanyi. Anyways, welcome to my YouTube channel. It's your girl Latifa. Ankwaniza ku YouTube channel yange eno eya Latifa the news anchor. Nkubuuzaako mukwano gwange ogamba otya, osibye otya? Kansubire nti oli bulungi, omukama akyakumye. Ankwaniza ku YouTube channel yange eno Latifa the news anchor. Iranga chenge nokusaba subscribing kwa no YouTube channel, gwe atanaba kuba nti o subscribing video eno jimpere ekigalo, commenting atera o sharinge. Yes. Social media iyo teri gwako ntalo chenyiza okumanga kugamba na dalo mkutu gwa TikTok. Entalo zayo zo siza kugwa kati nga kuchaliko ba trouble kozazi TikTok tekija kubanga efuna emimbe. Esawa zino olutalo oluliwo lwa mwana mulenzi Cephcol kwosa n'omwami Sebunya Rogers gwe tumanyi nga sb4 media. Recently sb4 oba kale ngenda kwosa Rogers yatwala Yiga Sharif na mitinga maama Fina. Iranga maama Fina yawa Yiga Sharif sente oluvannyuma lw'okuvaayo nga yeekubira omulanga nga munnaye embeera yamusukkako, embeera yamugiggyako nga yeetaaga buyambi, era bw'atyo maama Fina n'amuyamba. Bwe baabadde mu interview ne bakwana, maama Fina n'akoona ku Dr. Cephcol. Mwami Roger n'agamba, oya Cephcol, taina kiramu kyatavuma, avumye buli omu, biki biki, nawe linda lwali kuvuma olimulaba. Cephcol olwamugudde matu yavuddeyo bukolokolo, nga emumanyi ebintu ebya violence, tayagala peace. I don't want peace. Hey. Cephcol akoledde mwami Rogers video bbiri namba naye nga mukwano zirinka tetumanyi wa gye bigenda kugwera. Cephcol ayogedde bingi, ayogedde avodde, avumye, akoze ki mbu mwami face before munnaye mbu amulimu nnyo, amunoonya, amunoonyeza ebbanga eddene nga amuprovokinga mbu ng'ayagala Dr. Cephcol amuvume naye nga ye tavaamu kiki kati mbu kimususeeko. Kwaiye kankwe yambulire kankwe bagamba atewomulira wabbango sima otewomukire webbango bategeebika sima biki kati nno Cephcol atabukidde mwami Rogers. Naye nga nga womanyi nti buli omu abako ne saidi ye, mulimu abasupportinga Dr. Cephcol, mulimu n'abali ku saidi y'omwami Rogers. Cephcol agambye mbu munnaye omwami ono ye wankwe era wa bikono. Nga mumanyi nti ebikono biri wamu, biri mu music industry, biri mu movie industry, biri mu biti like media oba ne bulamu obwa bulijjo, ebikono byo biri buli wamu. So kati Cephcol ye agambye nti munnaye mwami ono wa bikono mbu yeeyagaliza yekka, ayagala maama Fina amwagale yekka, tayagala ayagale muntu naba tayagala akolere muntu mulala birungi. Mbu era ye yeeyagaliza yekka, ekyava abakuba ebikono, tayagala kubatuusa eri maama Fina. Kati banaye simanyi kye neebuuza. Cephcol obusungu bwa ku meeting maama Fina, akola vidiyo ayagala maama Fina amugambe jangu mutabani ku meeting oba kozi ndaba ensonga jawa teryawo nti yamanyi. Ekyamazima Cephcol avuma, oba Cephcol avumye buli kiramu, n'avuma abanene b'omu Kampala, n'avuma aba TikTokers, avumye abayimbi, avumye ba TV presenters. Tewali kyamazima Cephcol jamye. So nze siraba nsonga lwaki yeekalakaasa, kuba ekyamazima mwami Roger kye yayogedde kituufu. Cephcol talina gw'atavuma, yeweziviirako akuweerawo, tomunyumiza.
So lutalo uli ku TikTok sawa zino obo uli ku media na iche manyinga mwami roja ziengo mtu mkulu. So mnyanta japu vayo adawo ako ilifu safe kwa video snabichi. But hope bagenda kusotinge nensonga zino. Hey, ego na mawe ya gali wo kumukuto kwa TikTok. Dr. Cephcol ge atabukide mwami roja zibu binyo amutabukide era amusubiza n'okuleta no kule tabu inowe. Yusimanga jia mmiti inga. Na ishawe lagenzo kola mbu edubai. Mbu yefu lagenzo kola wu interview yefu lagenzo kwa tabu video kumbe. Ainevi mutuwala yo. Fetulinze wa social media ino stubanga wonga tulinze. Okwelo lida noku lida ko. Kubichewe wabela watu late day. Na ichi ngeno kusaba. Subscribe na kweno YouTube channel gwe. Afadeta na wakubante o subscribe inga. Like ngino video, commenting nga atelo sharinge. Notification bell. Tojira wila jiseko so that you'll be notified. Nga atadeo video mpya. Ngena kubanga. Kola follow up kweno story. Tujaba tulaba jeli na gwe. Lela nja kubanga kulitila updates. If at all nga waluwe chize. Oba nga mwami SB4 ayugede kunsonga ya safeco. Ya gwe chobo kola. Subscribe inga, eno video oji like ngite ya notification bell osirike. Oja kuwa yao na sude ya kala. So, mbele bulunji, mwilaba. Guys, it is time for some rugambo, guys. Gather, maloku luba wa. Mwe, mwate mchumanyi jino SB4 atani sokulumba Dr. Cephcol. Ayagaro talo ni Dr. Cephcol. Obate mchumanyi, unamurundi kwa kusatu. SB4 nga nonya, nga yegala mwufume, na yenga mwewala. Omurundi kwa soka, SB4 na mwani interview na anko onako ilanga atani kukubela nga provokinga. Omurundi kwa kubili kumikono jama mina era SB4 nga genda muza kari akadupu nike era ku Dr. Cephcol nga muza ku Mr. Gaza. Omurundi kwa kusatu akute iga sharifu amtute wa mama fina era atalise okuwe langa numba mu Dr. Cephcol kavumanyo Dr. Cephcol wali kuatako atisa mama fina mbunze mfumanyo era unja kumuvuma. SB4 chota niko chimanyi obato chimanyi. SB4, why are you biting what you can't chew? Urachota ndika chota sobole. Urachota ndika Dr. Cephcol. Gwata sobole kwe kulamu. Katikonta andise, SB4, zige nda kwa bikeni pida. Sandi yaga don tambari. Sandi yaga don manide. Sandi yaga don nende wala SB4 nja kwa bia. SB4, nyungu maniko binyiji webit. Data munji. Oshitegela, kufa kukadi yete wele vile Dubai. Bwiino wano, information bwiino kwa bwe. SB4, sandi ya gade wala vile, ntinakubuza kamera yake. Eya Frank abaho, yetu wa miji mewali kasamera wali ya liwa bakuli. Orimani vile nasanga muhari ya yeche wavuga anga old model. Orimani, vile nasanga mumoto kaya wazi. SB4, sandi ya gade kwa vena abali, naba kuyo kumpiba kweta mwe. Gwe, inja kukua vya mudachika. Nsabulaba mudu ngoleta gwe. SB4 nja kukua vya. Mbadengu wagala nyo, mbadengu wa respect nene nyo, na yo jee yambude. We yambude ni sana. Ngole vyo kwa yambude ni sana SB4. Ngole vyo kunda gama kukunye ni sana galo. Kati, kongamenti mvuma nyo, nyinda kukulaka. Ata sigena kukuvuma, wakula nyinda kukwaria. Ukuwa dena kweza. Ngokubi desimo neto ndide. Bota neto ndida. SB4 zige nda kuhabika. Zige nda kuhabike nipina. Yesawa abantuba tegele chitufu chicholi. Yesawa abantuba kumanye. Onoza sinabia kumanyika. SB4. Nga wela vila nyo. Wela nuki yukubu za kamila. Norete mutoka yo. Wela nuki yu arawara wanabo nabo noba. Manyiba tiktokers wanabo zoku ilanga masimu. Biji yu zoku na. Kale. Tuki nda kuhila kako SB4. Nyongelo kujukiza. Tolowa zati we mama fina japu agala goweka. Mama fina mkazi mzade ayagala watu banji. Gane Dr. Cephcol kwa tade. Ate nange nyongelo kujukiza. Mwagala nyo. Likila okwe gulongaze wa mama fina. Olowoze chona yogela chechina vanga. Olowoze chino jatu salanyo kesha. Na mumo da gana. Cephcol tangu manga kwa. Cephcol tangu manga kwa suwana mua iliza. Andi tomo. Kubanga mma nimo manyo. Tangu manga kwa. Anamu jia video na kufuma. SB4. Nienda kukuwa abia.
tori damu kwa sasa bantu tori damu kulumba bantu omanyi mwa banama ulire mutandika okulumba bantu nga mwagala okubalwanisa ne mulowoza nti tetubasobola kakati nungenda kukulaga level ngenda kuwa jajao sb4 tori damu kulumba onumba ndali kuvumyeko jayo video audio nga kuvuma esiwa chemba denkuwa wacho cheyambula sawa zino wano wapi tokuzitako interview wapa ya damage kumi SB4 wapa ya denoru kumi wete wafuna mu mulima yuza umalo kukwazi sabazwa tina magalo bali nyako.